omulembe guno kuyikachi mu generation yeri msaki omutonto myomiya gamba laqad istarshada al-gharb bimadhihi fa arshadahum abantu bonna be mulaba abogera ku civilization abogera ku development balina history yabwe gye baddayo ne batunuulira ne bagayidinga abasiraamu ba Uganda mukkirize tulina history eri rich tulina history ng'esobola okutulidinga to the next level nere twagala givisitinga laqad istarshada al-gharb bimadhihi fa arshadahum abo boolaba western countries zirina history waazo zamutaku olwaleero walaqad kana lana maadhin nasiba fe twalina history waffe yenna twamwerabira dda era olwaleero omuntu ajja n'akola statement n'agamba tombuulira muwalimu tombuulira mukyungu te kasita abeera nga teyakola kino wallahi n'amuyingiza muliro naggalawo n'ebisumizo n'agenda nabyo naye nga ye history yaffe ngenda kumaliriza n'ekigambo kimu sigenda kukiwako tafsiri yonna ngenda kukireka nga challenge buli muntu abeere nti akirowoozaako agamu ku mawanga obusiraamu bwasaasaanira ly'eggwanga lya Spain by then yalinga Andalus bwe baagiyitanga but that is Spain abavubuka olwaleero twogera ku Spain ekibajjuka mumagulooza Rio Madrid mujjukira La Liga naye nga eryo eggwanga lye muwulira civilization yobusi abalabe b'obusiraamu bwe baayagala okujja okusuula siteeti y'obusiraamu mu Spain baafuna bambega omanyi omulwanyi yenna tamala agenda mu bantu nga tamaze kufuna spying network baafuna bambega bwe batuuka mu ggwanga eryo basanga omwana omuto ng'azannya naye ng'omuzannyo gw'azannya gwa target alina akasaale atadde mu maaso wali ekintu ekifaanaganako ng'omuntu yeegezesaamu okulaba oba ddala asobola okukuba tageti kati sipaayi w'amagye gano agaagala okuwamba obusiraamu mu Spain asanga omwana oyo ng'amisinze tageti naye nga munakuwavu nnyo ekisemba nyo namugamba mwana gwe kiki yamugamba nti ndi munakuwavu olw'ensonga amawulire genfuna essaawa yonna obusiraamu babulumba wano ayonayogera nambega kati mwegezaamu oli senga abadde mulabe wa busiraamu gwe misinze tageti ndowoozezza nti kitegeeza ke misinze kati ye aba agenda kunzita obusiraamu bufuulwa omujasi oyo mwana muto sipaayi bwe yaddayo mu magye yabagamba nti it is not the right time to attack bino si byebiseera ebituufu ebyokulonkinga ataaka ku basiraamu okusinziira ku mwana newayita omwaka ogwo sipaayi n'akomawo yasanga omusajja wa myaka 8 nga munakuwavu n'okukaaba amaziga ng'akaaba amaziga g'ekinaana ago tegabeera kubeera mangu kitegeeza nti kutuufu ekimukaabiza kikulu n'amubuuza nti musajja mukulu ekikukaabya kiki yamugamba nagenza okwogereza omuwala ne baŋŋaana okumumpa kyekinkaabya sipaayi yaddayo n'abagamba it is the right time to attack ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب